Okay.
Well, echo nchikiririza amu. Ne oluusi bannyinaffe nabo beetaaga okubeera n'amaki n'amazima kubanga abawalabu balina cameras mu nnyumba zaabwe. Sigamba nti teriyo be basforcinga kusayininga gye bali ne be balimba nti bagenda kukuwa sente zo ng'ebbanga liweddeko. Naye ekyabulisha kya njawulo sente baazimuwa n'adda nazeeka. Tukitegeera? Kubanga nze bwe nali njogera naye nga ndipootingira keesi. Yangamba bampaddeko emyezi esatu kati baganya okunsasula esente ezisigaddeyo okiwulira bulungi. Well, sina nsonga lwaki mukuba njagala nnyo amazima. Okitegeera? Ffe tuliwo okulaba nti bantu abo babeera bulungi era tuwaayo n'obudde bwaffe bwe baba batulipootinga. Nti tubaagala nnyo nga basanyufu. Okitegeera? Nga bali mu nnaku. Ye singa yavaayo Brisha n'agamba nti eyo empapula ezo sizize. N'agamba nti twazifoji nze. Naye yakkiriza n'agamba byange. Okiwulira bulungi? Kati naye ekitegeeza akimanyi nina kye nateekinga okuzifuna. Omuwalabu waaleetera akatabo akakupulizentingire. Ekitegeeza nti nti oba okoze ki? N'aleeta foto gye ng'amukwasa essente ezo. N'agamba omwana, mugamba mutya nti mbadde mutulugunya. Nga mumulaba akola vidiyo ayambala n'angoye zange. Okitegeera bulungi? Gwe batulugunya abeera bw'atyo. Okitegeera? Omuwalabu n'aleeta footage n'atuleetera ne YouTube account ye n'agamba eyo omwana badde tusobola okubikulaga byonna. Okitegeera? So omuwalabu n'agamba nti mwabamu bye batulugunya babeera ku media bwe batyo. N'agamba ono abadde mu kiyumba ng'abeera wano. Eno empale z'ayambala zange. Lumu yayambako n'andawuya yange nabiraba. But ali just fun era mbadde mwagala ng'omwana wange. Temuyinza kuŋŋamba nti yabadde mmanja emyezi musanvu nga nagimukwasiza mu ngalo nga ye yaŋŋamba tozisindika. Singa nali nazisindika nandibawadde obupapula. Naye yaŋŋamba azaagala mu ngalo era yagenze nazo. Okitegeera? Kati olw'okuba nti tetwagala kusiiga kifaananyi kibi kyokka bawalabu. Tuba tulina okuvaayo ne kwabo abakoze eki? Abakozeemu obusobi. Okitegeera? Nti mutegeere nti ebintu bino waliwo abaagala likes. Kati ekifaananyi tekiyinza kufaananawo bino ogaba bampadde obutwa naye nga buli lunaku ozinamu vidiyo. Okitegeera? So ebintu ng'ebyo by'abantu n'agamba bannange mwe muli awo naye nze bampadde obutwa. Kati ne basimpasizinga omuntu gwe bawadde obutwa lwaki tabeera mu ddwaliro? Awel naye nga ebya sister wange oyo simwinaako buzibu nze nakola ky'amaanyi era nalwana nnyo okulaba nti ayambibwa. Awel ekyo kirungi. Rapa weero ate tujja kumusapootinga saagala ddeyo nakola bwakadaama ajja kujja ku ofiisi ezaffe tumuwa omulimu akole nga bwa buildinga kaliya ye. Tujja kumuwa omulimu. Bw'aba ayagala omulimu ajje ku ofiisi ezaffe ajje tumuzimbe tumu. Nga tuli wano ku ground. Tajja kufuuka anoonya abantu ab'obuvunaanyizibwa nga tetwagala kumuggyako interviews zokka. Mukwano gwange Brisha media yekola ki? Yetwawukanya. Justin nti bunze bw'ovaayo ng'olimba mba nina okudda. Kubanga tuteekamu. Okitegeera? Nze just nakola ekyo. Kyokka ne ngamba bannaye mulekeraawo okulimba. Sente bazikusasula. Nze singa yayongerako ekigambo ekirala nali ndeeta footage nga bamukwasa sente emyezi musanvu. Naye n'asirika ekyo kirungi wano kubanga akimanyi nti yali alimba. Okiwulira bulungi? Kati ekyokubiri bwaba gandi bamuwera obutwa mu omaani nteekamu sente zaitu mutwale mulago bamuggyeko. Waddala alina obutwa. So lwaki tukisiga nti numba Brisha? No, njagala nnyo abafunyeemu tubeere proud. Okitegeera? Ogenze mu maani ofuukiddeyo sereemu. Omuwalabu akukkiriza n'obeera n'eddembe eryo naye tosobola ku appreciatinga. So no, tetusobola kukkiriza bintu bikola ki?
twagala ababonyebonye tugende bano balemereddwa bakozewa naye ate n'abafunyemu baberenga bafunyemu abanayuganda tetubeera ku side emu ya butasiima ya buzibu bwa butasiima sende bazikuabalabu ngaabo kyemanyi beweereza obubaka ngaobwo kitusigira kifaananyi kisinga okutunga British avayo n'agamba nti tebansasula ali alimba bampa obutwa nga onaalimba balaleka kutulowooleza ki Well, kiraga obutasiima obulijjudde mu bannayuganda okitegeera bulungi kubanga bwe baba bakusasula n'osayininga bulungi emyezi musanvu ne bagikukwasa n'odda nagyeeka okiwulira bulungi gwe yandibadde proud ku mulimu ogwo n'obyongerako n'ebirala naye bannange omusajja ono andekanga n'enkola videos n'enyambala n'engoye ze n'enkola buli kimu bosa abimanyi Okiwulira bulungi kuba kituleetera obuzibu ngaffe abatakabanira eddembe ly'abanku bakyeyo ate njagala nnyo n'abo bw'oba ofunyeemu beera proudi tuleme kulaga kifaananyi waliwo abaana abati okwogera omuli waliwo omuwala gwe nainterviewnako sebo yatya okwogera nti abadde kadamu abantu obutasiima butasiima okoze ofunyeemu tosobola kubeera proud ekyo kibi nnyo okiwulira bulungi weebale weebale amala ebintu buli lwonneebaza nkuwa ate ne Katonda akusumululira emikisa okiwulira bulungi kati olwaleero eno Uganda ffe tugimanyi bwekuba obuswani olwaleero gyagamba baakuwadde obutwa tebaakulyazaamanya naye onzike encyango ozzeeyo omuye kawane yakabeera owakabi ku midiya nga Kadama n'addayo ebweru kiumanyi manga ddala ena bwe yakwata akati katibuuza nene ekyo kyenkubuulira nti bw'olaga nti oli proud enkya tujja kukulaba ng'okola bw'oti ngozeeyo ate bw'ona addayo ojja kusirika okitegeera kubanga wala wavunza ekifaananyi luli ate kati onadde otya mu bye wasesema ensonga tuzuuli ddi tusubira kulisha kena kyo kyakitegedde bulungi nnyo ensonga zaali za kukwegaana abagaga bamusasula okusinziira Calvin Calvin alambudde bunyi mutalinayo ensonga na Brisha okujja mwagaliza ebibi n'amusubiza n'omuyamba ku promotion wa music.